Abantu ab'enjawulo mbadde n'abavuzi ba boda boda balaze Pulezidenti Museveni omukwano bw'abadde agenda mu kifo ky'ebukalango ku luguudo lw'e Hoima Abakatoliki bakunganira okufuna ebyamagero. Bangi bamulindidde ku nkulungo y'omu Lubigi e Namungoona era nga balabiddwako nga beesiba ebisanja ku mitwe ne ku pikipiki zaabwe. Kyokka Pulezidenti aluddewooko okutuuka mu kifo kino era bangi balabiddwako nga beebasse ku bidduka byabwe nga balabirira ku mmere. Wakira poliisi ebadde eduumirwa Osiwe Nansa na Agre Owola era n'oluguudo luno okulaba nga mpawaala etakutaataaganya kwonna. Zibadde ziwera ssaawa 10 ez'olweggulo Pulezidenti n'atuuka era banaaduumira ebikwekweto mu Kampala Sam Wamala abadde atangira ba bodaboda obutayingira mu luseregende lwa mmotoka za Pulezidenti okutuusa nga ziweddeyo balyoke basimbula pikipiki zaabwe. Pulezidenti bulijjo abadde ayita ng'abantu bamukubira enduulu ey'essanyu n'okumuwuubirako. Ababoodabooda babadde bamuwerekerako babadde batuuka ku kyalo Naluvule ne batomeregana ne bagwa era omu n'ayisibwa bubi. Kino kiwaliriza avuga emmotoka za Pulezidenti okuyimirira okulaba ogubadde era ng'alumiziddwa n'ategerekese mannya ateeddwa ku mmotoka ya poliisi n'atwalibwa mu ddwaliro e Mulago. Pulezidenti oluvannyuma lw'okutuuka ewa Kiso aguddewo omuzikiti n'asimba n'omuti ogw'ekijjukizo bw'atyo n'abawa n'ensimbi. Asimye abantu olw'okwagala ekibiina kya NRM era abadde akyali awo n'alaba abakadde babiri baayise n'alagira baabadde nabo bawandiika amannya. Pulezidenti aganye okutongoza ssente z'abavubuka 1,000 ze babadde bamuyise okutongoza ewa Kiso oluvannyuma lw'okutegeerako nti zinnatuuka ku akawunti nga ziriko ezaawagamira era n'abalagira basooke beetereze. Ssente ezo baatusaba ebiwandiiko ababituukiriza ne babituukiriza era ssente baziina abataabituukiriza ssente ezo tebaziina. Kakasa nti okutuuka olunaku lwaleero akawunti zaffe njere tekulikodere nnusu olwataano. Katukole bwetu tino. Bameka abafunye ku ssente ezo? Bameka? Kizawire ne abo batuusa bye bakusakidde eggulu erino ku Lwabukedde TV1.